choir. Tuweza katonda kulwa kwaya. Now I want to quickly hand over to Pastor Alex. Kati njagala okunyuza Pastor Alex. I want you to open your mouth and give the Lord all the glory. Njagala olikula akamwa ko Mukama ekitiibwa. Speak to him at this time. Yogera naye mu kaseera kano. For he has brought you here for something wonderful. Akuleese wano ku lw'ekintu eky'amaanyi. Open your mouth and give him all the glory. Bikula akamwa ko otandika omuwa ekitiibwa. For he is the King of kings and Lord of Ye lords. kabaka wa bakabaka era For katonda he wa is bakabaka. Jehovah, the God that never fails. Oyo atalemererwa. Speak unto him. Yogera naye. Tell him you are here. Mugambe nti oli wano. Tell him you are here for him. Mugambe nti oli wano ku lulwe. Tell him you are here. Mugambe oli wano. Say to God, speak to me, O Lord. Teach me your word. Teach me your ways. In Jesus' name we pray. Let's give the Lord a clapping offering. Let's be seated. Amen. I want to say I am very grateful to be here today. I thank God for bringing me here. I wish you know the opportunity you have today. Because you are sitting right now with someone God have ordained as the Apostle Paul of our time. You are sitting with a man God have ordained to prepare the saints for his coming. So it is an opportunity. So I want to tell you, do not miss this opportunity. Make sure you do not lose any moment of this time. Many of you do not know what the Lord is speaking about our Father in the Lord. Many of you do not know what the Lord is speaking about Horemor. It is an ark he has provided for all to flow through. And if you miss that ark, I don't know how you are going to make it. May God help us in Jesus' name. May God help us in Jesus' name. I'll be talking to you tonight on component of practical Christianity. On components of practical Christianity. It means things that makes up Christianity. The word component means part of a whole thing. Christianity is a whole. And the components are the parts you need to have to be part of the whole. Many call themselves Christians because they attend church services. Many call themselves Christians because they pray to an unknown God. That you have been following your parents to church does not make you a Christian.
Many have made rubbish of the name Christianity. Banji bafudde erinnya ly'obulokole kasasiro. Many, even pastors, they don't know what Christianity is, but they say they are Christians. Banji n'abasumba bennyini tebamanyi bulokole ki ate nga bagamba balokole. There are places you will go and say, I am a Christian, they will laugh at you. Waliwo ebifo by'oyingira by'ojja okutuuka n'ogamba nti oli mulokole bakusekerere. Because they have seen many who say they are Christians, but they do not bear Christianity. Kubanga balebe bangi abagamba nti balokole naye nga tebalina bibala bya bulokole. Today I'm talking to you about component of a practical Christianity. Olwaleero njogerako naawe eri ebyo ebikola obulokole obukwatibwako. Are you a Christian? Oba obw'ebikolwa oli mulokole? Have you accepted Christ? Okkiriza Yesu. Can you call yourself a Christian? Osobola okweyita omulokole? Are you truly a Christian? Ddala oli mulokole? If you are truly a Christian, we will know today. Bw'oba ddala oli mulokole olwaleero tujja kumanya. As I talk to you on the component of practical Christianity, check yourself. Nga bwe njogerako naawe eri ebyo ebikola obulokole obw'ebikolwa weekebere. Check the words I speak if you have them. Kebera ebigambo bye njogera oba obirina. Check the words I speak if that is your behavior. Kebera ebigambo bye ngenda okwogera oba ye nneeyisaayo. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. How did the word Christianity come about? Kati ekigambo kino obulokole kijja kitya? It was when Paul and Barnabas Kyajja nga Pawulo ne Barnabas was preaching the word of God. nga babulira ekigambo kya Katonda. And people said, these are Christians. Abantu ne bagamba bano balokole oba bakristaayo. Let's turn our Bibles to Acts chapter 11. Tugendeko mu bikolwa by'abatume essula y'ekumi. Acts chapter 11. Bikolwa by'abatume essula y'ekumi. I'm starting from verse 19. Okuva ku lunyiriri lw'ekumi. Now they which were scattered abroad upon the persecution that arose about Stephen traveled as far as Phoenix and Cyprus and Antioch, preaching the word to none but unto the Jews only. And some of them were men of Cyprus and Cyrene, which when they were come to Antioch spake unto Grecians, preaching the Lord Jesus. And the hand of the Lord was with them, and a great number believed and turned unto the Lord. Then tidings of these things came unto the ears of the church which was in Jerusalem, and they sent forth Barnabas, that he should go as far as Antioch, who, when he came, and he had seen the grace of God, was glad and exhorted them all, that with purpose of heart they would cleave unto the Lord. For he was a good man, and full of the Holy Ghost, and of faith, and much people was added unto the church. Then departed Barnabas to Tarsus, for to seek Saul, and when he had found him, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church, and taught much people, and the disciples were called Christians first in Antioch. Praise the Lord. Yes, What the scripture is talking to us about, that when Barnabas and Paul went to Antioch, they taught the people for 1 year. And when they saw their character, when they saw their behavior, they called them Christians. And Christian means
era obulokole kitegeeza someone who is Christ-like, oyo eyeefaananyiriza Kristo, someone who behaves like Christ. oyo eyeeyisa nga Kristo. Today, when I talk about the things Christ did, olwaliro wenjogera ku bintu Kristo bye yakola, you will check yourself if that is your life. weekebere olabe oba bwebwo obulamu bwo. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. God has a standard of living, Mukama alina standard ey'omuntu gy'oba olina okubeeramu, and this standard era standard eno oba omutendera guno is what Christ has come to show us. era gwe gwe Kristo gwe yajja okutulaga. Christ said he has come as an example unto us. Kristo yagamba nti yajjanga ekyokulabirako gye tuli. Are you following Christ's examples? Ogoberera ekyokulabirako kya Kristo. We will know when we read the scriptures today. Tujja kulaba nga tusoma ebyawandiikibwa The olwaleero. standard of God cannot be lowered. Omutendera gwa Mukama tegusobola kukkakkanyizibwa. Man has his own standard also. Gwe ng'omuntu olina omutendera gwoba standard yo. His standard is not equal to the standard of God. Era eyo standard yo teyenkanankana n'eya Mukama. Man has to walk in order to get to the standard of God. Ng'omuntu olina okukola okusobola okutuuka ku standard ya Mukama. God cannot lower his standard because of man. Ye Mukama tasobola kukkakkanya standard ye oba mutendera gwe ku lwa muntu. Man's standard is sinful, Gwe standard yo ng'omuntu ya kibi, and God's standard is holy. ate ye ya Mukama ya butuukirivu. What standard do you keep? Kati gwe standard ki gy'okuuma? Our daddy spoke to us today Olwaliro dadi waffe ayogeddeko naffe about the love of Jesus. eri okwagala kwa Kristo, And in the message we understood era mu bubaka twategedde that there is need for us to accept Jesus. nti waliwo obwetaavu bw'okukkiriza Yesu. I congratulate those who have accepted Jesus this Era morning. nyaniriza abo bonna abakkiriza Yesu. But after you have accepted Jesus, is it finished? Mbayozaayoza naye ng'omaze okukkiriza Yesu kiwedde. Does that automatically give you the standard that is required? Kati ekyo kikuwa standard Mukama gye yeetaaga. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. So we have to walk as children of God Kati tulina okukola nga abaana ba Katonda to meet with the standard of God. okusobola okutuuka ku mutendera gwa Mukama. We have to change the things we do Tulina okukebera ebintu bye tukola to meet with the standard of God. okusobola okusisinkana standard ya Mukama. The Bible says in John chapter 3, Bayibuli eyogera mu Yokaana essula ey'okusatu I'll read from verse 1 to verse 6. okuva ku linnya olusooka mpaka ku lw'omukaaga. The Bible says, Bayibuli egamba there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher, came from God. For no man can do these miracles that thou doest, except God be with him. And Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. This is what our brethren have done this morning. kino abooluganda baffe kye bakoze ku makya. They have come out this morning to be born again. Bazze ku makya okubeera abalokole. But Nicodemus argued, Naye Nikodemasi yawakana how can a man be born when he's old? ng'agamba nti omuntu asobola atya okuzaalibwa nate ng'ate mukadde? Can a man enter his mother's womb a second time? Omuntu asobola okudda mu lubuto lwa mama we omulundi ogwokubiri? And Jesus answered him again, Yesu nate namuwa ekyokuddamu. Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. N'amugamba nti amazima ddala nkugamba nti okuggyako ng'omuntu azaalibwa amazzi tasobola n'ekigambo tasobola kuyingira bwakabaka bwa Katonda. After you have accepted Christ, Ng'omaze okukkiriza Kristo, you now call yourself, I am born again. naawe weeyita omulokole. That allows you to see the kingdom of God. Ekyo kikukkiriza okulaba obwakabaka bwa But it Katonda. doesn't allow you to enter.
naye tekikukkiriza kuyingira. It is not sufficient to enter. Tekikumala kubanga oyingira bwakabaka. Jesus said you must be born by water and spirit. Yesu yagamba nti oteekeddwa okuzaalibwa amazzi n'omwoyo. The water in that scripture is the word of God. Amazzi mu kyawandiikibwa ekyo ky'ekigambo kya The Katonda. spirit in that scripture is the Holy Spirit. Era nga omwoyo mu kyawandiikibwa ekyo ye mwoyo mutukuvu. So when you give your life to Christ, Kati bw'owa obulamu bwe eri Kristo, God makes two things available to you. Mukama akola ebintu bibiri okubeera mu bulamu bwo. He makes the word of God available to you. Aleeta ekigambo kya Katonda okubeera mu bulamu bwo. He makes the spirit of God available to you. Awamu n'omwoyo wo okubeera mu ye. These are the two things you need Bino bye bintu bibiri bye weetaaga to live the Christian life. okutambulira mu bulamu obw'obulokole. I'm talking to you today Njogera naawe olwaleero on the component of practical Christianity. mu bikola obulokole obw'ebikolwa. I'm talking to you today Njogera naawe olwaleero on the practical of the component of practical Christianity. ebyo ebikola obulokole obulabirwako oba obw'ebikolwa. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. I was listening to the testimony today, Mbadde mpuliriza obujulizi olwaleero and I hear people saying I was a Christian but I was a sinner. ne mpulira abantu nga bagamba nti nali mulokole naye nali mwonoonyi. Was Paul and Barnabas sinners? Pawulo ne Barnabasi baali Can boonoonyi. you compare yourself to them? Osobola okwegeraageranya nabo. They were called Christian because they had the life of Christ. Baayitibwa balokole oba abakristaayo kubanga baalina embala ya Kristo. They were called Christians because they had the component of practical Christianity. Baayitibwa balokole lwa nsonga baalina ebyo ebikwatibwako oba ebikola obulokole. In the book of Ephesians, Tugendeko mu Befeso chapter 2, essuula ey'okubiri and I read verse 8. olunyiriri olw'omunaana. The Bible says, for by grace. The Bible says, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. So you have been saved by grace through faith. Olokoleddwa lwa kisa okuyita mu kukkiriza. What is the meaning of this scripture? Ki ekyawandiikibwa kino kyekitegeeza? This scripture means that grace has brought you here today. Ekyawandiikibwa kino kigamba nti ekisa kikulesa olwaleero. But faith is needed for you to be saved. Nti okukkiriza kwetaagibwa ggwe okusobola okulokoka. Many who call themselves Christians, Bangi beeyita abalokole. they are not Christians because they have not done the right thing. Si balokole lwa nsonga tebakoze kintu kituufu. In the book of Romans chapter 10, Baluumi essuula ey'ekkumi I read from verse 9, olunyiriri olw'omwenda. that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and thou believe in thy heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Have you confessed Jesus as your Lord and personal Savior? Oyatudde Kristo nga omulokozi wo. This is the first step of Christianity. Guno gwe mutendera ogusooka mu bulokole. So those who confess Jesus this morning, Kati abo abayatudde Kristo olwaleero they have just completed the first step kati of Christianity. bamaliriza eddaala erisooka. But that salvation they have received, Naye obwo obulokole bwe bafunye they must keep it, balina okubukuuma. because salvation can be lost. Kubanga obulokole busobola okubula. If they return back to sin, Bwe baddayo mu kibi they have lost that salvation. baba basudde How will obulokole. they keep that salvation? Kati banaakuuma batya obulokole buno? What should they do to keep that salvation? Ki kye balina okukola okusobola okuuma obulokole buno? Titus chapter 2. Tugendeko mu Tito essuula ey'okubiri. The same grace is needed to keep it. Ekisa kye kimu kyetaagisibwa okuuma obulokole buno. Titus chapter 2, I start from verse 11. Tito essuula ey'okubiri olunyiriri lw'ekumi. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men.
that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. So the grace that brings salvation is what I brought you here today. It has appeared to all men. Ekisa ekireeta obulokozi kyekikulabikidde olwaleero era kyekirabikidde n'abantu abalala. But it has come to teach us something. Naye kituleese okuba nga ate tulina ekirala kye tuyiga. What has it come to teach us? Ki kyekitusomesezza? He has come to teach us to deny ungodliness. Kizze okutusomesa okwegaana ebitali bya Bwakatonda. It has come to teach us Kizze okutusomesa to deny worldly lust. okwegaana ebyensi okwaka kw'ensi. It has come to teach us Kizze okutusomesa to live righteously, okubeera to abatuufu, live godly okubeera okutambula mu in this Katonda present world. mu nsi eno. Will that be said of you? Can you say you are living a righteous life? Osobola okugamba nti otambula mu bulamu obw'obutuukirivu? Can you say you are living a godly life? Osobola okugamba nti otambulira mu bulamu obw'Obwakatonda? Are all things passed away in your life? Buli kintu kyonna kiyiseewo mu bulamu bwo? Sometimes we ask questions to Christians. Oluusi tubuuza ebibuuzo eri abalokole. When did you give your life to Christ? Ddi lwe wawa obulamu bwo eri Kristo? And you start telling us a date. N'atandika otubuulira ennaku z'omwezi. That I gave my life to Christ 2 years ago. Nti obulamu bwange nabwa Kristo emyaka 2 emabega. I gave my life to Christ 10 years ago. Obulamu bwange nabwa Kristo emyaka 10 emabega. I gave my life to Christ 20 years ago. Nabwa Kristo obulamu bwange emyaka 2. And you are still a sinner. Naye ate ng'okyali mwoyo. Is your life still with Christ? Obulamu bwo bukyali ne Kristo. It means you actually gave your life to Christ. Kitegeeza nti ddala obulamu bwa Kristo. But you have taken it back. Naye wabuzzaayo. Because anyone who has given his life to Christ, Kubanga oyo yenna abamaze okuwa obulamu bwe eri Kristo. Apostle Paul says, the life I now live is no longer mine. Pawulo omutume yagamba nti obulamu bw'entambuliramu The tebukyali life bwange. I now live is of Christ. Obulamu bw'entambuliramu kati bwa Kristo. If you have given your life to Christ, Bw'obanga owadde obulamu bwo eri Kristo, it means Christ will control that life 100%. kitegeeza nti Kristo y'alina okufuga obulamu bwo 100 ku It kinnaakyo. means you have no decision what happens to your life. Kitegeeza tokyalina kyakusalawo ku ki It kyekirina means okubeera mu you must bulamu bwo. allow Christ finish the work he did in the cross in your life. Kitegeeza nti olina okuleka Kristo amalirize omulimu gwe yakola ku musaalaba mu bulamu bwo. But many are taking it back. Bangi batutte obulamu bwabwe. Many are taking their life back. Bangi abaayatula bazizzaayo obulamu But they bwabwe. still call themselves Christian. Naye ekyennaku nga bakyeyita abalokole. The reason for this message today Ensonga y'obubaka buno olwaleero is for you to check yourself if you are still a Christian. yiyo gwe weekebere oba ddala okyali mulokole. The reason for this message today Ensonga y'obubaka buno olwaleero is for you to find out where you have lost your Christianity. yaggwe okwezuula wa w'ogwiridde mu bulokole. I'm going to talk to you about the component of Christianity. Ngenda kwogerako naawe eri ebyo ebikola obulokole. The first one is studying the Word of God. Ekisooka kwe kusoma ekigambo kya Katonda. Many people have accepted Christ, Bangi bakkiriza Kristo, but they open the Word of God only the day of fellowship. naye ekigambo kya Katonda bakibikula mu lunaku lwa kukuŋŋaana oba olw'Essande. They don't study the Word at home. Tebasoma kigambo kya Katonda nate. They don't look at what the Bible says about their situation. Tebatunula ku ki Bayibuli kyeyogera eri embeera zaabwe. They don't do what the Word of God says because they are not reading it. Era tebakola ekyo ekigambo kya Katonda kye kigamba kubanga tebakisoma. If you are in that group, Obanga oli mu kibinja ekyo, then you do not have the component of Christianity. then oba toyina ebyo bikola bulokole. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. In 2 Timothy chapter 2, Timoseewo ekyokubiri essuula ey'okubiri verse 15 and 16, olunya olw'ekumi n'olw'ekumi n'omukaaga. the Bible says you should study to show yourself approved. Bayibuli egamba olina okusoma okuba okulaba nti okakasiddwa.
A workman that needed not to be ashamed. Omuntu aba tasaana kubanga atya. Rightly dividing the word of truth. Era mu kugabanya ekigambo kya Katonda Are you ekyo. approved by God according to the word of God? Ddala okakasiddwa Mukama okusinziira mu kigambo kya Katonda. Check yourself if you are still studying. Bw'obanga ddala okyayimiridde. Check yourself if you are approved. Weekebere oba ddala okakasiddwa. In Joshua chapter 1 verse 8. Tugendako mu Yoswa essula esooka olunyolo lw'omunaana. He said, this book of the law shall not depart from your mouth. Yagamba nti ekitabo kino eky'amateeka tekiivenga mu kamwa. And ye shall meditate therein day and night. Era onaakifumiitirizangako misana na kiro. This way your ways shall be prosperous. Era mu ngeri eno amakubo go gagenda kubeera malungu. By this way you will have good success. Era mu kigambo kino mwogenda okujja okulaakulanako. Is the word of God still with you? Ekigambo kya Katonda kikyali naawe. Are you still studying the word of God? Okyasoma ekigambo kya Katonda. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. If you remember, bw'owajjukira in Matthew chapter 4, Matayo essula ey'okuna, when Satan came to tempt Jesus, Sitaani bwe yajja okukema Yesu, what did Jesus use? Yesu kiki kye yakozesa? Jesus used the word of God. Yesu yakozesa kigambo kya Katonda. Matthew chapter 4. Matayo essula ey'okuna, When Satan came to tempt Jesus, Sitaani bwe yajja okukema Yesu, the Bible says in Matthew chapter 4 verse 3 and 4, and when the tempter came to him, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. If you are not studying the word of God, would you know this? bw'oba tosoma kigambo kya Katonda, If Jesus did not study the word of God, would he know this? singa Kristo teyasoma kigambo kya Katonda, kino yandikitegedde. Satan came again to him in verse 6. Sitaani n'ajja nate gy'ali mu lunyiriri olw'omukaaga. And he said unto him, if thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, he shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. And Jesus said unto him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. You see the usefulness of studying the word of God? Kati olaba omugaso gw'okusoma ekigambo kya Katonda. Can you see that if you study the word of God, you will be able to defend yourself? Olaba nti bw'osoma ekigambo kya Katonda ojja kuba osobola okwedifendinga. Are you still studying the word of God? Okyasoma ekigambo kya Katonda. 2 Timothy Timoseewo ekyokubiri chapter 3. essula ey'okusatu. From verse 16. Olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga. The Bible says, all scriptures is given by inspiration of God, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. If you do not know the word of God, how can you be corrected? Bw'oba tomanyi kigambo kya Katonda, onaalungamizibwa otya? If you don't know the word of God, how can you be reproved? Bw'oba tomanyi kigambo kya Katonda, onaanenyezebwa otya? If you don't know the word of God, how can you be corrected?
bw'oba tomanyi kigambo kya Katonda how can you receive the instruction required for righteousness? onaafuna otya egyo emitendera gyetaagisa okukulwa obutuukirivu? The Lord wants you to study the word. Mukama ayagala osoma ekigambo kye. Study the word personally. Soma ekigambo kye ggwe ng'omuntu. Study the word with the church. Soma ekigambo kyo n'ekkanisa. In Holiness Revival Movement, Mu Holiness Revival Movement, by the mercy of God, our Father in the Lord give us assignment to study the books of the Bible. ku lw'ekisa kya Katonda taata waffe omwoyo atuwa ebitabo eby'okusoma mu Bible. This is because it is important for your Christian growth. Kino kiri nti kubanga kyetaagisibwa ku lw'okukulako okw'omwoyo. This is because it's one of the components required to live the true Christian life. Kino kirimu ekyo kubanga kye kimu ku ebyo ebyetaagisa okubeera mu bulamu obw'obulokole obutuufu. Component number 2, Ekyokubiri, complete obedience to God's word. okugonda eri omulimu gwa Katonda. Are you obeying God's word? Ogoberera ekigambo kya Katonda. There are many people when you read from the Bible and you tell them the truth, Waliwo abantu bangi nti bw'osoma mu Bayibuli n'obabulira amazima, they will tell you they do not agree. bajja kugamba tebakkiriza. For that reason, they can leave the church. Era ku lw'ensonga n'ekkanisa bagivaamu. We saw a practical example this morning. Tulabye ekyokulabirako olwaleero. When, as the scripture says, that women should cover their head in the presence of the Lord. Ng'ekyawandiikibwa bwe kigamba nti abakyala balina okubikako ku mitwe gyabwe mu maaso ga Mukama. The same instruction was given, Era ekiragiro kye kimu kyaweebwa, but it was outrightly rejected. naye kyagambibwa. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Are you obedient to God's word? Ddala ogondera ekigambo kya Katonda. God's word may not be comfortable to you all the time. Ekigambo kya Katonda kiyinza okuba nga tekijja kubeera nga kikuvubalinga oba nga kikunyumira buli kaseera. If you tell a woman that is a second wife Bw'okigamba eri omukyala oyo namba 2 that God doesn't want you to remain in that marriage, nti Mukama takwagala kusigala mu bufumbo obwo, the woman will not be happy with the word you say. era omukyala oyo namba 2 mu maka ago tagenda kubeera musanyufu na Because she is not ready to obey God's word. kubanga si mwetegefu okugoberera ekigambo kya Katonda. In the book of James, Tugendeko mu Yakobo chapter 1, essuula esooka verse 22. olunyiri olw'abiri. The Bible says, "Be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves." Many who have rejected God's word, not doing it, the Bible says, you are deceiving your own selves. Bangi abatakola ekyo Bayibuli kyegamba, Bayibuli egamba ekigambo kya Katonda, Bayibuli egamba nti beerimba bokka. It is not sufficient to gather Tekimala gwe kujja n'okuŋŋaana and hear the word of God era n'owulira ekigambo kya Katonda and be excited about it. era n'osanyuka ku lw'ekigambo kya It Katonda. is only enough Wabula kimala bumazi kyokka when you are a doer of that word. ng'oli mukozi w'ekyo kigambo. If you are not a doer of that word, Bw'oba toli mukozi w'ekyo kigambo, hearing it is useless. okukiwulira tekigasa Gathering with us is useless. era n'okukuŋŋaana tebigasa. Every other thing you do in Christianity is useless. Byonna by'okola mu bulokole bwo tebigasa. Because doing God's word is an important component. Kubanga okola ekigambo kya Mukama kya makulu nnyo. The psalmist understood this. Era bangi bali mutegeera kino. And he said several times how he treats God's word. Era n'akyogera emirundi egiwera mu ngeri ki gye bayisaamu ekigambo kya In Katonda. Psalm 119 verse 9. Zabbuli essuula ya 119. The Bible says, Psalm 119 verse 9. Zabbuli 119 olunyiri olw'omwenda. The Bible says, "Wherewithal shall a young man cleanse his ways? By taking heed, whereto according to thy word." A young man cannot cleanse himself if he doesn't take the word of God and be a doer. Omuvubuka oba omuntu yenna tosobola kwerongoosa nga totwala kigambo kya Katonda n'okukola nga bwe kigamba. How else you who have accepted Christ can cleanse yourself?
kati gwe akkiriza Kristo oneetukuza otya? Is by taking heed to the word of God. Ng'oyita mu kufaayo eri ekigambo kya Katonda. Our Father in the Lord spoke to us this morning about Matthew chapter 28. Kitaffe mu Katonda ayogeddeko naffe mu Matayo essula eya 28 From verse 18 to 20. kuva ku 18 mpaka ku 20 olunyiriri. And Jesus instructed us, go into the world and preach the gospel to all creatures. Era nga Kristo yatugamba tugende eri amawanga gonna tubuulire ekigambo kye. Teaching them. Tubasomese. It says, he that receives it and is baptized shall be saved. Agamba nti oyo anaakitwala n'abatizibwa y'ajja olokolebwa. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Naye era n'agamba nti mubasomese byonna okugoberera ebyo byonna bye mbalagidde. Teaching to observe. Okusomesa okukwata. It means you will receive the teaching and you will be a doer. Kitegeeza nti ojja kufuna enjigiriza era obeere mukozi w'enjigiriza. Observing means doing all things Jesus have commanded. Kitegeeza okukola ekyo Yesu byonna by'alagidde. The psalmist continued talking. Era Zabbuli yayongera okwogera. In Psalm 119 verse 11. Zabbuli 19 olunyiriri 11. He said, thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. It means that you need to hide the word of God in your heart. It has to remain in your heart so that you will not sin against God. Kitegeeza ekigambo kya Katonda kirina okutuula mu mutima gwo era ne kisigalayo osobole okuba nga toyonoona mu maaso ga Katonda. So when sin presents itself to you, kati ekibi bwe kijja gy'oli, the word you have hidden in your heart ekyo ekigambo ky'okwese mu mutima gwo will come out to tell you what to do. kijja kuvaayo okukubulira ki ky'olina okukola. Will come out to direct you what to do. kijja kuvaayo okuluŋŋamya ku ki ky'olina okukola. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Are you checking number 2 in your life? Weekyekinga ekyokubiri mu bulamu bwo. Have you hidden the word of God in your heart? Okwesa ekigambo kya Katonda mu bulamu bwo. Can you hit yourself and say, I am a doer of God's word? Osobola okwekuba n'ogamba nti oli mukozi wa kigambo kya Katonda. Can you really boast and say, I am a doer of God's word? Ddala osobola okuva naawe n'ogamba nti oli mukozi wa kigambo kya Katonda. Is there any area we have taught you and you say, I don't think this is correct? Waliwo tukusomeseza wonna n'ogamba nti wano si watuufu. If you have that in your life, it means you are not a doer of God's word. Bw'oba okyalina ekyo mu bulamu bwo kitegeeza toli mukozi wa kigambo kya Katonda. The third one is to walk in the Spirit. Ekirala ekyokusatu kwe kutambulira mu mwoyo. Is the Spirit of God still in you? Omwoyo wa Katonda akyali mu ggwe. The day you accepted Christ, the Spirit of God came to dwell in you. Olunaku lwe wakkiriza Kristo, omwoyo wa Katonda yajja mu bulamu bwo okutuula mu ggwe. But if you have taken your life back, the Spirit of God will not be there anymore. Naye bw'obanga obulamu bwo buzizzaayo, omwoyo wa Katonda tajja kuddamu kubeera mu bulamu bwo. Is the Spirit of God still in your life? Omwoyo wa Katonda akyali mu bulamu bwo. In the book of Galatians, Tugendeko mu Bagalatiya, chapter 5, essuula ey'okutaano, from verse 17 and 18. okuva ku nnyero 17 n'olw'18. For the flesh lusted against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary one to another, so that ye cannot do the things that ye would. But if ye be led of the Spirit, ye are not under the law. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. As a human being, Nga omuntu, there are only two things that can lead you. waliwo ebintu bibiri byokka It is either you are in the flesh ebisobola okufuga okuggyako ng'oli mu or mubiri you are in the Spirit. oba ng'oli mu mwoyo. Check yourself. What is leading you? Weekebere kiki ekikulembera. Is it your flesh or the Spirit of God? Mubiri yakulembera oba omwoyo wa Katonda. Check yourself. What is taking you? Weekebere ki ekikufuga. Are you doing things according
to the Spirit of God? okola ebintu okusinziira ku mwoyo wa Katonda Are you doing things according to your flesh? oba okola ebintu okusinziira mu mubiri gwo kye Do gutuma you have the fruit of the Spirit in you? olina ekibala ky'omwoyo mutukuvu mu ggwe Do you have this fruit of the Spirit in you? olina ekibala ky'omwoyo mutukuvu mu ggwe We are going to look at the fruit of the Spirit tonight. tugenda kwogeramu ku kibala This eky'omwoyo is one of the components of practical Christianity. kino kyekimu ku bimu ebikola obulokole obukwatibwako. 2 Galatians chapter 5. Tugenda mu Bagalatiya we tubadde essula ey'okutaano. I read from verse 22. Nsoma olunyiriri lwa 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. You are going to look at these things one after the other. Kati tugenda kutunuulira ku bibala bino eby'omwoyo Are kimu ku these kimu things in your life? ebintu bino obirinamu obulamu bwo. You are going to look at it critically. Tugenda kyetegereza Are these things in your life? ebintu bino biri mu bulamu bwo. Do you have love for Olina God? okwagala okwa Katonda. Do you have love for your neighbors? Olina okwagala okw'abannayiba bo. The people came to Jesus in Mark chapter 12, verse 29 to 31 and said, Master, which is the greatest commandment? Omuntu omu yajja eri Kristo n'amubuuza nti musomesa ki ekiragiro ekikulu? And Jesus told them, Yesu n'abagamba it is the love of God kwagala Mukama and the love of man. era n'okwagala okw'omuntu. He said, you shall love the Lord thy God with all thy mind, all thy soul, all thy heart. Yagamba nti ojja oyagalanga Mukama n'omutima gwo n'omwoyo gwo. And he said the second one is like this, love your neighbor as yourself. Era ekyokubiri nti kiri nti yagala neighbour nga bwe weeyagala. He said these are the greatest commandments. N'agamba nti bino bye biragiro ebikulu. Check yourself, do you have love for God? Weekebere olina okwagala kwa Do you have love for man? olina okwagala eri abantu banno. Is this the first time the Lord is talking about this? Kino gwe mulundi ogusooka Mukama okwogera ku Have kino. you looked at the 10 commandments very well? Otunuulidde amateeka 10 gonna. 4 of the 10 commandments is the love for God. Ana gonna kwagala kwa Mukama. 5 of the 10 commandments is the love for man. Ataano gonna kwagala neighbour. Have you realized that? Ekyo wali okizudde. So check yourself, do you have this love we are talking about? Kati weekebere olina okwagala kuno kwe twogerako No matter who you are, nga tofudde ku ki ky'oli no matter what you have, oba ki ky'olina no matter the name they call you, oba nga tofudde na ku ki no erinnya matter ly'olina what you have achieved, na biki oba by'ofunye, whether you are a bishop, oba oli bishop whether you are a pastor, oba oli musumba, if you do not have love, bw'oba tolina kwagala the Bible says you are nothing. bayibuli egamba tolina ky'oli. In 1 Corinthians chapter 13, Bakolinso ekisooka essula ey'e13 from verse 1, okuva ku lunya olusooka. he said, though I speak with the tongue of men and of angels and have no charity, I am become as a sounding brass or a tinkling cymbal. Though you prophesy, though you preach, if you do not have love, you are like a tinkling cymbal. Bw'oba tolina kwagala olinga ekivuga obubuzi. Though I have the gift of prophecy Newankubadde olina ekibala eky'obunabbi and understand all mysteries era ng'otegeera ebyafaayo bino byonna and all knowledge, n'okutegeera, though I have all faith, newankubadde olina okukkiriza kwonna so that I can remove mountains nti osobola okusetula ensozi and have no charity, nga tolina kwagala, the Bible says you are nothing. bayibuli egamba tolina ky'oli. Check yourself. Do you have that love? Weekebere olina okwagala okwo. Do you love your neighbor as yourself? Oyagala neighbour nga bwe weeyagala. If you love your neighbor, you will not quarrel with him.
bw'oba oyagala neighbor oba tojja kuyomba naye. If you love your neighbor, you will not fight with him. Bw'oba oyagala neighbor oba togenda kulwana naye. If you love your neighbor, you will not bear false witness against him. Bw'oba oyagala neighbor oba tojja kumuwayiriza. Do you have love in your life? Olina okwagala mu bulamu bwo. The next one he talked about is joy. Kati ekirala kyengenda okwogera ly'essanyu. Joy is when you have great pleasure and happiness in you. Essanyu kwe kuba nti gwe mundamu gwe mulimu essanyu. Are you happy about the people around you progressing? Oli musanyufu eri abantu abo abakwetoolodde nga bakulaakulana. Are you happy with what God is doing here? Oli musanyufu naki Mukama kyakola wano. Do you have joy in the Holy Ghost? Olina essanyu mu Mwoyo Mutukuvu. Do you know that even when bad things happen to you, the Lord wants you to be joyful? Okimanyi nti n'ebibi ne bwe bikutuukako Mukama ayagala osigale ng'oli The musanyufu. Bible says, count it all joy when ye suffer persecution. Bayibuli egamba buli kintu kyonna kibale ng'essanyu ne bw'oba oyita mu kuyigganyizibwa. If you are that Christian, when something happens, the church cannot help you, you run away, you don't have the component. Bw'oba oli kika kya mulokole agwa mu bizibu ekkanisa n'etakuyamba n'odduka toyina kintu ekyo. If you are that Christian, the way the pastor spoke to you, you don't like, you go away, that means you don't have the components. Bw'oba oli kika kya mulokole opasita bw'ayogera obubi naawe n'odduka kiba kitegeeza toyina bintu biri bitwogeramu. The next fruit is peace. Ekirala ly'eddembe. The peace we are talking about is the peace in the inner heart. Eddembe lye twogerako ly'eddembe ery'omunda. It means your heart is not troubled. Kitegeeza omutima gwo nga tegunnyikidde. It means your heart do not have fear. Nga kitegeeza omutima gwo tegulina kutya. When Jesus and the apostles was going somewhere, Kati Yesu n'abatume bwe baali balina gye balaga. and the ship was being blown left and right, Kati ng'eryato lizunzibwa eno n'eri. Jesus was busy resting. Yesu ye yali awummudde. Why? Because the peace of God is in his heart. Lwaki? Lwa nsonga nti eddembe lya Mukama lyali mu mutima gwe. Even when people come to attack you physically, Abantu ne bajja gy'oli okulumba. even when people come to attack you spiritually, Ne bwe bajja gy'oli mu mwoyo okulumba. you must have that inner peace in you. Olina okubeera n'eryo eddembe ly'omunda mu gwe. A Christian that has the fruit of the Spirit Oyo Omukristo oba oyo Omukristo aba omulokole alina ekibala eky'omwoyo. is that what people will see Yoyo abantu bwe balaba and say, how are you doing it with all these troubles around you? ne bakubuuza okikola otya ne gino emitawaana How are egikwetoolodde. you doing it with no money in your pockets? Okikola otya gwe nga tolina na ssente mu nsawo zo. How are you doing it with the physical battle people are fighting you? Okikola otya na bano abantu abakulwanyisa. How are you able to live with this great persecution upon you? Okikola otya okubeerawo n'okuyigganyizibwa kuno okw'amaanyi ku bulamu bwo. That is the fruit of the Spirit. Ekyo kibala kya The mwoyo. next one is long suffering. Ekirala okubonaabona ennyo. Long suffering means somebody who is patiently enduring a lasting offense. Okubonaabona ennyo kitegeeza omuntu agumira ebyo bibi ebisemberayo ddala. We are seeing Christian women Tulabye abakyala abalokole who pack their things and leave their husband's house. abazinzeeko ebyabwe ne bava mu mayumba Do they have the g'abakitaabwe. fruit of the Spirit? Balina ekibala eky'omwoyo. They cannot bear. Tebasobola kuguma. They cannot suffer anything. Tebasobola kubonaabona. Maybe they are in those churches where they tell them once you accept Christ, it is finished. Obaali abali mu makanisa gano bwe bagamba kasita okkiriza Yesu You will be flowing in enjoyment. ogenda kubanga obugira Bad thing will never come your way. ekyo tekiribeerawo. That is a big lie. Era bwe kuli kirimbo kinene. The day you gave your life to Christ, you just drew the line, battle line with Satan. Kati olunaku lwe wakkiriza Yesu walinga eyateekawo If olusaze Jesus olw'okuwabana was Sitaani. tempted, who are you? Bw'abanga Kristo naye yakemebwa gwani. If Apostle Paul was beaten, who are you? Bw'abanga omutume Paul yakubibwa gwani. Check yourself. Do you have long suffering? Weekebere olina okubonaabona ennyo mu bulamu bwo. Are you bearing in that situation that you are? Ogumira embeera eyo gy'olimu ey'okunyigirizibwa. The next one is gentleness.
kati ekirala Gentleness means softness of manner, kino kitegeeza okuba nga oli mugonvu mu nneeyisa mildness of temper. nga tomala ganyiiga. Have you not seen a Christian that is angry but you cannot see it in his face? Tolabyeyo bakolokole anyiiga naye nga tosobola kiraba mu We have seen Christians, even pastors, in the junction fighting. tulabye abasumba ababi nga balwanira n'ebweru. Why are they fighting? Little things. Balwanira ki? Buntu butini. We have seen pastors come back to say, I have a very bad temper. Tulabye abasumba ababene bagamba nze nina obusungu obw'amaanyi. They don't have the fruit of the Spirit. Tebalina kibala kya mwoyo. If you look at your Bible very well, Galatians chapter 5 verse 22, bw'otunuulira bayibuli yo bulungi Bagalatiya essula ey'okutaano nnyo the Bible did not put an S in the fruit. The Bible did not put an S in the fruit. bayibuli teyateekawo s mu kibala. Can you look at your Bible very well? Tunula bulungi mu bayibuli yo. Is it fruits of the Holy Spirit or fruit of the Holy Spirit? Biri bibala bya mwoyo oba kibala It's kya a mwoyo. complete package. Kino kyonna kiri wamu. If you have love, you don't have peace, you don't have it. Bw'obanga olinako ekimu ekirala nga tokirina byonna obanga atalina. If you have love, you don't have long suffering, you don't have it. Bw'oba olina okwagala nga tosaagumira mbeera tolina byonna. If you have long suffering, can you be gentle? Bw'obanga osobola okugumira obulumi, If you don't have long suffering, can you be gentle? bw'obanga osobola okugumira ombeera embi osobola okweguma gwenga gwe. Is it possible for somebody who cannot bear not to argue? Ddala kisoboka omuntu okubanga gwe tosobola kugumiikiriza n'otakaayana. It's a complete package. Kino kyonna kiri wamu. Check yourself if you have it. Weekebere oba okirina. The next one is goodness. Ekirala bulungi. It's talking about being morally good. Kino kitegeeza mu nneeyisa okuba omulungi. Do you know you can be good and still sin? Okimanyi nti osobola okubeera omulungi naye n'oyonoona? Let me give you an example. Kati kankuwa ekyokulabirako. If we see a drunkard on the street Bwe tulaba omutamiivu ku street and he asks us for money to buy more drink, n'akusaba ssente okubaako ekyokunywa ekirala kyagwa and we give to him, ne mmuwa, have we done good? awo baakoze bulungi. Church, answer me, have we done good? Baakoze bulungi okukwata ssente ne mba omutamiivu oyo agenda. So if you are doing that, it is not a fruit of the Spirit. Kati bw'obanga oli kika kya muntu oyo awagira abantu bwe batyo, Your goodness must be a moral goodness. obulungi bwo bulina okubeera mu mpisa. It must be the goodness that promotes Christ. Bulina okubeera obulungi obukulaakulanya Kristo. It must be the goodness that supports God. Bulina okubeera obulungi obuwagira Mukama. May God help us in Jesus' name. Mukama tuyambe mu linnya lya Yesu. Check yourself if that is in your life. Weekebere oba kino kimu ekiri mu bulamu. The next one is faith. Ekirala kukkiriza. Faith means complete trust in God. Okukkiriza kitegeeza okwesiga Mukama. Faith means confidence in your Maker. Kitegeeza okwesiga Mukama. In Ephesians chapter 2 verse 8 that I read, Abefeso essula ey'okubiri olunyiriri olw'omunaana bwe awasomeddwa. it says salvation is by grace through faith. Kigamba obulokole kisa okuyita mu kukkiriza. Without faith, you are not a Christian. Nga tolina kukkiriza tosobola kubeera mulokole. Do you trust God in that matter? Wesiga Mukama mu nsonga eno. I know many Christians. Manyi abalokole bangi. I know many Christians. Manyi abalokole bangi. When there is problem, Ebizibu nga bizze, the first person they remember is man. kyebasooka okujjukira muntu. They run to man for help instead of running to God. Badduka eri omuntu okufuna obuyambi mu kifo ky'okudduka eri Mukama. It means they don't have faith in their Maker, they have faith in man. Kitegeeza tebalina kukkiriza eri mwoyo eyabatonda. Check yourself, is this your life? Weekebere buno bwe bulamu bwo. The next one is meekness. Ekirala bwe buwombeefu. Meekness is an inner humility
kino kitegeeza okwewombeka okw'omunda. It means someone that is not easily provoked. Kitegeeza omuntu atamala gasoomoozebwa. Jesus said, Yesu yagamba, if they come for your coat, bwe bajja nga banoonya ekkooti yo, give them your what? Give them your what? oba waaki? Study to show yourself approved. Give them your what? Oba waaki nga bazze okunona ekkooti yo. Amen. Amiina. The Bible says, give them your cloak also. Bayibuli ogamba era obawe n'ekyambalo kye kirala. It seems we are missing the first component. Kitegeeza tulina kye tusubwa. Study the word of God. Soma ekigambo kya Katonda. So when they meet you on the road, bwe bakusinkana mu kkubo, because you are studying the word, olw'okuba osomye ekigambo kya Katonda, humility can kick in. gwe obuwombeefu busobola okukuuma. Humility will tell you that this is what Jesus said. Okay, take. Busobola okugamba nti kino Yesu kyayogera era Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. When I was coming from the airport yesterday, Twabadde tuva ku airport ejjo, there was traffic. wabaddewo jaamu. We saw cars coming from the left on the wrong lane. Twalabye emmotoka nga ziva ku mukono gwe zitalina kutambulirako. And the brother driving said, Era driver n'agamba, if I join them in that lane, eyabadde avuga n'agamba nti nange bwe mbengattako, it means I have joined the multitude to sin also. kitegeeza neegase ku nkuyanja okwonoona. That is the work of one of the fruit of the Spirit. Ekyo kyekimu ku kiraga ekibala eky'omwoyo omutukuvu. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. The last one is temperance. Ekirala kwe butanyiiga. Temperance means self-control. Kitegeeza okuba nga gwe weekontrolinga. It means physical self-control and emotional self-control. Kitegeeza okwekontrolinga okwetulabako n'okwo okw'omunda. There are people Waliwo abantu that say they are Christians, abagamba nti balokole, and if you do certain things to them, naye nga bw'ogamba ebintu ebimu gye bali, they are ready to insult you instantly. beetegefu okuvumirawo. They will tell you, I don't hide my own. Ne bagamba nti nze saagala kyange. That is how my life is. Nze obulamu bwange bwe butuufu. As I see it, I say it. Era nga bwe nkirabamu ekyogera. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Check yourself. Do you have it? Weekebere okirina. Have you been able to control yourself in those matters? Obadde osobola okwekontrolinga. Have you been able to control yourself in the matter of immorality? Obadde osobola okwekontrolinga mu nsonga Have you been able to control yourself? Have you been able to control yourself when adultery presents itself? Obadde osobola okwekontrolinga obwenzi bwe bujja gy'oli. Have you been able to control yourself when fornication presents itself? Obadde osobola okwekontrolinga obukaba nga buzze gy'oli. Self-control is the fruit of the Spirit. Kino kibala kya mwoyo. Check yourself if you are led by the Spirit. Weekebere oba okulemberwa mwoyo. If you are not led by the Spirit, what leads you? Bw'obanga tokulembeddwa mwoyo ki ekiddamu? Church, can you answer me? What leads you? Ki ekiba kikulindiridde? It is either the Spirit or the flesh. Oba olina kulemberwa mubiri oba mwoyo. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. The fourth one is prayer. Ekirala ekyokuna kusaba. Are you a praying Christian? Olimu lokola asaba. Are you part of those Christians that will shout 7 hallelujah in the morning and off you go? Oba oli bano abasoma aleluya abawogana aleluya ku makya ne bamala ne bagenda. You don't spend time to pray. Tofuna budde kusaba. You don't bring matters to God. Toleeta nsonga ze eri Mukama. You don't see that this matter should be prayed for. Let me go and meet Johnny to give me money. Wabula gwe tolaba nti ensonga eno yeetaaga okusabira wabula gwe kyogamba ne nesinkane John. Jesus always set himself apart for prayer. Yesu buli kaseera yeeyawulangako mu kusaba. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Examine yourself. Weekebere. We are talking about the component of Christianity. Twogera ku ebyo ebikola obulokole. In Philippians chapter 4, Bafiripi essuula ey'okuna. verse 6 and 7. Olunyiro lw'omukaaga n'omusanvu. The Bible says,
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Let your request be known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Everything you do, bring it before the Lord. When you wake up, it should be with prayer. When you are going to work, it should be with prayer. When you are cooking, you should be praying on the food also. When you get to workplace, also pray. On your way back from work, also pray. When you get home at night, you want to sleep, also pray. Is that your life? We have an assignment in Holiness Revival Movement. The leaders should pray at least 1 hour every day. And members should pray for 35 minutes every day. Check yourself. Are you meeting up? Are you Sunday prayer man? You only pray in the church. When I was preaching in Rwanda, only the pastor prays. Only the pastor prays. The work of the member is to say amen. So they will come to church and spend 4 hours and will not pray for themselves in the presence of God. Is that the life you live? Is that the kind of life you live? If you are not praying, you do not have the component of Christianity. God Himself invited us to pray to Him. He said, call upon me in the day of trouble and I will deliver thee. How do you call upon the Lord without praying? What do we say a prayerless Christian is? He's a powerless Christian. But I tell you today that a prayerless Christian is not a Christian. Because it doesn't have the component of Christianity. Praise the Lord. Things don't just happen. In Ezekiel 36 and 37, in the book of Ezekiel, chapter 36, after the Lord forgave the Israelites, and He told them how He will make Jerusalem to be. He said it will be like Garden of Eden again. In 37 He said, for this shall Israel inquire of me. If you don't ask, He will not do it. If you don't have it, you don't have the component of Christianity. The next one is faith. Although it's one of the fruit of the Spirit. In Hebrews 11:6 it says, without faith it is impossible to please God. If God is not pleased with you, how will you enter heaven? Can you enter the house of a man that is angry against you? If you don't trust God, how will He walk with you? Praise the Lord.
check your faith if you are still there. Kebera okukkiriza bw'oba okyaliyo. The faith you had when you started, is it the same faith you have today? Okukkiriza bwe walina nga otandise kwe kukkiriza bw'okyalina kati. Or are you still in faith? Oba okyali mu kukkiriza. In Matthew chapter 17. Matayo essula ye-17. Matthew 17. Matayo essula ye-17. I read from verse 14 to 20. Olunyiriro 14 mpaka ku 20. And when they were come to the multitude, there came to him a certain man, kneeling down to him and saying, Lord, have mercy on my son, for he is lunatic and so vexed. For oft times he falleth into the fire, and oft into the water. And I brought him to thy disciples, and they could not cast him. They could not cure him. Then Jesus answered and said, faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him hither to me. And Jesus rebuked the devil, and it departed out of him. And the child was cured from that very hour. Then came the disciples to him apart and said, why could not we cast him out? And Jesus answered them, because of your unbelief. For verily I say unto you, if ye have faith as a grain of mustard seed, ye shall say unto this mountain, remove hence to yonder place, and it shall be removed, and nothing shall be impossible unto you. Howbeit, this kind goeth not out but by prayer and fasting. Amen. Praise the Lord. Yes, yes. With faith, No. if ye say this mountain, remove and be sent to yonder, he said it shall be removed. Bw'ogamba olusozi luno nti vaawo ogende era lujja kuvaawo. With faith, nothing will be impossible for you. Mukama agamba ng'olina okukkiriza tewali kigenda kulema gy'oli. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. Do you still have faith in God? Okyalina okukkiriza Mukama. Are you sure? Check yourself. Okakasa oba weekebere. Do you still believe that God can do all things? Okyalina okukkiriza nti Mukama asobola okukola byonna. Or you have faith in man? Oba olina okukkiriza mu muntu. Or you have faith in demons? Oba olina okukkiriza mu mizimu. You have faith in charms? Olina kukkiriza mu malogo. You have faith in your riches? Olina kukkiriza mu bugagga bwo. The Lord says, even if your faith is as small as this, it is enough to cast out the mountain. Okukkiriza kwo ne bwe kuba kutini nnyo kimala okuggyawo olusozi. The Bible says, these signs shall follow them that believe. Bayibuli egamba obubonero buno bunaabagobereranga abo bonna They shall cast out devils. bajja kugobanga emizimu. So those who believe have faith. Kati abo abakkiriza And balina it's okukkiriza. sufficient to cast out devils. Era bakkiriza nti basobola okugoba emizimu. Are you one of those members at 2 a.m. if Satan strike, you'll be looking for Pastor Tony's number to call? Oli omu kwabo bammemba nga wofuna ataaka saawa 8 And you say you namba ya are a pasita Christian. akusabire era nga naawe ogamba nti oli mulokole. Our sister gave testimony that she went to TB Joshua. Kati ow'oluganda laffe yawadde obujulizi n'agamba nti ye yagenda wa TB. Because God is not in Uganda. Kubanga yakkiriza nti Mukama tali mu Uganda. He's only in synagogue in Nigeria. That's where God lives. Wabula ali eri mu sinagoge e Nigeria, eyo gy'ali. Amen. Amen. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. The people who gave their life today, Abantu abawadde obulamu bwabwe olwaleero if they go out here with that faith, bwe bagenda ebweru n'okukkiriza kuno and a man dies on the street,
era omuntu n'afa ku street, they can pray and raise that man from the dead. basobola okusaba omuntu oyo obulamu ne bumukomezebwawo. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. The next one is fellowship with believers. Ekirala kwe kukuŋŋaana n'abakkiriza. We have seen people who will say, it's okay, I now know the truth. I don't need to come to church anymore. Tulabye abantu abagamba kimala sikyetaaga kubanga amazima gonna ngategedde seetaaga kujja ku kanisa nate. The Bible says in Hebrews chapter 10 verse 25, Bayibuli eyogera mu Bebulani essula y'e10:25. do not forsake the assembly of believers. Temulekangayo kuŋŋaana n'abakkiriza. Because as believers have assembled, Kubanga nga bakkiriza bakuŋŋaanye, Jesus is here. Yesu abeerawo He's moving around. era atambula. He's looking at what you are doing. Atambula akulaba ekyo ky'okola. He knows your heart. Amanyi omutima gwo. He knows your face. Amanyi feesi yo. The angels are here. Bamalayika bali wano. They are taking record. Era nga bawandiika. It's already in heaven that you attended this conference. Era ne mu ggulu likodi gyeri nti mu conference eno waliwo. As this camera is filming, that is how the angels are filming their own. Era nga bw'olaba kamera eno etambuza olutambi ne bamalayika bwe batyo bali mu kukola. Those who will be cast out on that day, they will show them the DVD where they rejected it. Era abo abagenda okusuulibwa olunaku olwo bajja balaga ka DVD wa we baagaanira. So anytime they call for meeting, are you here? Era buli obayita olukuŋŋaana wooli. We have seen people where their personal matter is more important to them than the gathering of God's children. Tulabye abantu nga bo ensonga zaabwe ng'abantu z'amaanyi n'okusinga okukuŋŋaana okw'abakkiriza. And you say you are giving your life to Christ. Era naawe ng'ogamba nti obulamu bwawe bwa Kristo. Then you have taken it back. Kati oba wabwetwalira. Because now you are doing things on your own. Kubanga kati ebintu obyekolera ggwe nga ggwe. God has said we should be here today at this time, but you choose to do your own. Your life is no longer with Christ. Mukama agamba olina okubeera wano mu kifo bwe kiti naye n'osalawo okukola ebibyo ggwe oba tokyatambulira Mukama. The next one is restitution. Ekirala kutereeza. This is one of the most difficult things that Christians don't want to do. Kino bye bimu ku bintu ebikalu ebikyasinza obukaluwo abalokole oba abakristaayo kye batayagala kukola. This is where they reject the word of God. Wano ekigambo kya Katonda we kigaanibwa. The church I used to attend, Ekkanisa mwe nali nkuŋŋaanira. before by the mercy of God, God brought me to Horimo. Nga Mukama tannaba kungatta ku Horimo. After I have known the truth, Nga mmaze okumanya amazima. I told him about restitution. Nababulira ku kutereeza. He rejected it. Ne bakigaana. Do you know why? Omanyi lwaki? If he has to do restitution, he has to do to me. Bw'oba olina okukola okutereeza oba olina okukola gyendi. Because he's owing me plenty money. Kubanga nali mubanja sente nnyingi. Borrow me this one first. Let's do this thing. We'll pay you next month. Kola kino na kino tujja kusasula omwezi ogujja. So if he's to agree for restitution, then he has to pay me back my money. Kati bw'anakkiriza enjigiriza eno ey'okutereeza yalina okunsasula sente zange. Is he led by the Spirit or led by the flesh? Ddala ono abaakulembera mwoyo oba mubiri. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. If you go to Exodus chapter 22, read it carefully. Bw'ogenda mu Kuba essula eya 22 gisome n'obwegendereza. From verse 1 to 31. Okuva ku lunyiriri olusooka mpaka ku 31. The Lord started telling the Israelites what to restitute, how to restitute. If somebody gives you something, whether it gets lost or whatever, you must restore it back to the person. You steal something from somebody, you must restore it back to the person. Yesu yatandika okusomesa abantu bano ku njigiriza y'okutereeza nga bagamba bw'oba ng'obbye ekintu bwekiti olina okuzzaayo ekintu ky'abandi bwekiti ne bwekiti. The Bible says if anybody be in Christ is a new creature. Bayibuli egamba nti omuntu yenna bw'aba ng'ali mu Kristo afuuka kitonde kijja. All things are passed away. Ebintu byonna biyita. All things have become new. Era kati ebintu byonna bifuuka bijja. The car you stole before you gave your life to Christ, is it now a new car? Emmotoka gye wabba nga tonnaba kukkiriza Kristo. Are you not going to restitute that car to the owner? Togenda kuzzaayo emmotoka eyo erinnyiniyo. Let me show you a few people that did restitution in the Bible. Kankulageko ku bantu batono nnyo abaakola okutereeza mu Bayibuli. We start from the book of Luke. Tutandikire mu Luka.
Luke chapter 19. Luka essula ey'e19. We are talking about a man called Zacchaeus. Twogera ku musajja ayitibwa Zakaliya oba Zakaliya. Luke chapter 19, I start from verse 1. Luka. And Jesus entered and passed through Jericho. And behold, there was a man named Zacchaeus, or Zacchaeus, which was the chief among the publicans. And he was rich. And he sought to see Jesus, who he was, and could not for the press, because he was little in stature. And he ran before and climbed up into a cinnamon tree to see him, for he was to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him, and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide at thy house. And he made haste, and he came down and received him joyfully. And when they saw it, they all murmured, saying that he was gone to the guest with a man that is a sinner. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. And if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. And Jesus said unto him, This day is salvation come to this house, for so much as he also is the son of Abraham. Praise the Lord. Yes, sir. Did Zacchaeus not believe Jesus was the Christ? Zakayo teyakkiriza nti Yesu ye Kristo. Why did he want to see him? Lwaki yali ayagala okumulaba? He wanted to see him because he knew that this is the one God has sent to bring salvation. Yayagala okulaba kubanga yali akitegedde nti kino kye kigambo Mukama kye yasindika okuleeta obulokozi. Has he not accepted Jesus at that time? Yali takkiriza Kristo mu kaseera ako. If he has not accepted Jesus, why did he allow Jesus to come to his house? Bw'abanga yali tamukkiriza lwaki yamuganya okuyingira ennyumba ye? But after Jesus had spoken to him, naye tulaba nga ate Kristo bwa yali amaze okwogera naye, and he said he's going to do restitution, ate n'agamba nti agenda kutereeza, Jesus confirmed salvation to his house. awo Yesu we yakakasiza obulokole mu nnyumba ya Zakaliya. Not only him did restitution. Si ye yekka eyakola okutereeza. Apostle Paul also did. Ne Pawulo omutume kennyini yakola okutereeza. In Acts chapter 23 verse 1 to 5, Bikola by'abatume essula ya 23 onyolo okulusooka ku lwokutaano. when the chief priest asked someone to smite him, somebody to smite him, omukulu bwe yasaba omuntu omu abe amukube, and he spoke badly back to the chief priest, saying, May God smite you back. Pawulo n'ayogera bubi n'agamba naawe Katonda akukube. And somebody told him, Are you speaking to the chief priest like this? Kati omuntu omu n'amugamba bw'otyo bw'oyogera eri kabona. And he restituted to the chief priest immediately. N'atereerezaawo amangu ddala. Apostle Paul preached it. Pawulo omutume kino yakisomesa. If you read the book of Philemon, bw'osoma ekitabo kya Filemoni, from verse 1 to 25, okusoma okuva ku lunyiriri olusooka mpaka ku 25, Paul got someone called Onesimus converted. Pawulo yafuna omuntu omu gwe bayita Onesimus n'aba ng'alokose. And he came to know that Onesimus had done so much evil to his masters. Era n'akimanya nti Onesimus ono yakola ebibi bingi eri abaali bakama be. He personally wrote a letter of restitution for Onesimus to Philemon. Pawulo n'awandiika ebbaluwa eya Onesimus ng'agiwandiikira Filemoni. It's a component of Christianity. Kino kye kimu ku byetaago mu bulokole. If you have not done it, you are still far from true Christianity. Bw'oba kino tokikoze okyali wala nnyo eri obulokole obwa ddala. The next one is sanctification. Ekirala kutukuzibwa. Are you sanctified? Otukuziddwa.
or sin is still inside you? oba munda mu ggwe wakyaliyo ekibi. Have you been cleansed, thoroughly cleansed? ddala otukuziddwa wenna. Can we say today, if sin presents itself, you will not fall? Tusobola okugamba olwaleero nti singa ekibi kijja gy'oli tojja kugwa. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. I believe you are writing down the components. Nzikiriza nti oli mu kuwandiika wansi. And you are checking it with your life. Era ng'obikebera mu bulamu bwo. In the book of Ephesians, Abefeso chapter 5, essuula ey'okutaano verse 25 to 27. olunya olw'abirimu mpaka ku lw'abirimu The Bible says, husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. Bayibuli egamba nti abaami mwagalenga bakyala bammwe nga Kristo bwe yayagala ekkanisa era ne yeewaayo ku lw'ekkanisa. It means for the sake of love, Jesus died on the cross of Calvary. Kitegeeza ku lw'okwagala Yesu yafa ku musaalaba. Why did he die? Lwaki yafa? That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Nti olwo alyoke atukuze ekkanisa ng'ayita mu kugitukuza n'amazzi ag'ekigambo. He died in the cross of Calvary Yafiira ku musaalaba to sanctify you okusobola okutukuza and cleanse you era akulongoose with the word of God. n'ekigambo kya Katonda. Do you live a sanctified life? Otambulira mu bulamu obulongoofu. But why is Jesus cleansing us, cleansing the church? Why is he cleansing us? Lwaki Kristo atutukuza era ng'atukuza ekkanisa? That he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. He is sanctifying us to remove all the spots in our lives. Yatutukuza okusobola okugyamu ne buli mabala gonna mu bulamu bwaffe. He is sanctifying us to remove all the blemishes in our life. Yatutukuza okusobola okugyamu ebyo byonna ebitasaana mu bulamu bwaffe. That when he comes in rapture, Nti bw'ajja mu kukwakulibwa we can take that glorious body. tusobola okwambala omubiri ogwo omulungi. Because when he has sanctified us, we become holy. Kubanga ng'amaze otutukuza olwo tufuuka abatukuvu. A man living a sanctified life Omuntu yenna abeera mu bulamu obw'obutukuvu. is a man that sin cannot be taken away. Obulamu obw'okulongoosebwa yoyo omuntu atasobola kutwalibwa kibi. It's a man that if he sees sin, he knows it. Ye muntu alaba ekibi era n'akimanya. It's a man that inbred sin no longer exists in him. Ye muntu oyo okwagala kw'ekibi okuba The kutakyamulimu. nature of sin in your life will totally die. Kati gwe embala eri ey'ekibi ejja kufiira ddala mu bulamu bwo. It's one of the components of Christianity. Kino kye kimu kubikola obulokole. In Hebrews chapter 12 verse 14, the Bible says, follow peace with all men. Bebulaniya 12:14 agamba mugoberere abantu emirembe n'abantu bonna. And holiness, N'obutuukirivu. without which Era awatali kino no man can see the Lord. tewali muntu yenna asobola kulaba Mukama. If you are not sanctified, you cannot attain holiness. Bw'obanga totukuziddwa tosobola kutambulira mu butuukirivu. And if you don't have holiness, you cannot enter heaven. Era nga tolina butuukirivu tosobola kuyingira ggulu. Check yourself. Are you sanctified? Otukuziddwa. Are you sanctified? Otukuziddwa. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe. We are talking about component of Christianity. Twogera ku ebyo ebikola obulokole. Component of practical Christianity. Ebyo ebikola obulokole obulabibwako. These are the things we can see in a man and say, this man is a Christian. Byebintu bye tulaba mu muntu ne tugamba omuntu ono. If you don't have these things in you, you cannot call yourself a Christian. Era nga bw'oba tolina bintu bino mu ggwe tosobola kweyita mulokole. If you don't have these things in you, calling yourself a Christian is a lie. Bw'obanga tolina bintu bino ggwe okweyita omulokole oli mulimba. Have you checked yourself against these things? Weekebedde.
Have you checked yourself against these things? weekebedde eri ebintu bino. We are going to be on our feet as we pray Tugenda kuyimirako ku magulu gaffe nga bwe tusaba. and talk to the Lord concerning these things. Yogera ne Mukama eri ebintu bino. Let us be on our feet as we pray. Tuyimirireko nga bwe tusaba. Let us start thanking the Lord for what He has spoken to us. Tusooke twebaze Mukama ku biki byatusomesezza. Open your mouth and pray. Prayer is one of the components. Bikkula akamwa kosabe kubanga okusaba kye kimu ku bino bye twetaaga. Thank Him for opening your eyes to these things today. Mwebaze ku lw'okubikkula amaaso go. Bless His name for what He has done. In Jesus' name we pray. Mu linnya erya Yesu mwe tusabira. We are going to pray concerning the components. Tugenda kusaba eri bino ebyetaaga. The one you do not have, you are going to pray earnestly to the Lord and say, oh God, give me grace to do it. Ekyo ky'otalina ogenda saba Mukama Give me the power to do it. ekisa n'amaanyi okukikola. If it is the word of God you do not study, say, oh, Holy Spirit, help me to study your word. Bwe kiba kigambo nga ky'otasaba, gamba Omwoyo Omutukuvu nyamba okusoma ekigambo kya Katonda. Bikkula akamwako osabe. Start speaking to the Lord concerning it. Tandika okwogera ne Mukama eri ebintu bino. You know the one you lack. You know the one you lack. Buli by'okoma okuba nga tolina kigambo. Ask the Lord to give you the grace. Saba Mukama akuwe ekisa. Ask the Lord to empower you. Saba Mukama akuwe amaanyi. Power to pray if you don't pray. Amaanyi ag'okusaba bw'oba tosaba. Power to pray if you don't pray. Amaanyi ag'okusaba bw'oba obadde tosaba. Spirit of obedience. Omwoyo Oh w'obuwombeefu. God, help me to obey your word. Mukama nyamba ngonde. Oh God, help me to be a doer. Mukama nyamba mbeere omukozi. Oh God, help me to do your will. Mukama nyamba nkole okwagala kwo. Open your mouth and pray. Bikkula akamwako osabe. Bring down before the Lord one by one. Bireete mu maaso ga Mukama kimu ku kimu. Ask the Lord to increase your faith. Saba Mukama ayongeze okukkiriza kwo. Ask the Lord to increase your faith. Saba Mukama ayongere okukkiriza kwo. Faith that can move mountains. Okukkiriza okusobola okugyawo ensozi. Faith that can move mountains. Okukkiriza okugyawo ensozi. Oh God, increase my faith. Gamba ayi Mukama ayongere okukkiriza kwange. Ask the Lord to help you walk in the Spirit. Mukama kuyambe okutambulira mwoyo. The Holy Ghost, you bring it away. Invite Him into your life. The Holy Ghost, you are cast out of your life. Oyo mwoyo omutukuvu gw'obadde Invite Him back to your life. mukomyewo naye muwalirize nate. Oh God, give me the fruit of the Spirit. Gamba ayi Mukama mpa ekibala eky'omwoyo. Cause me to love my neighbor as myself. Cause me to love my neighbor as myself. Nyamba njagale baneiba bange nga nze bwe neeyagala. Give me long suffering in all I do. Mpa okubonabona okunene mu Give me goodness in my life. mpa obukakamu mu bulamu bwange. Give me self-control. Mpa okwekontrolinga mu bulamu bwange. Holy Ghost! Holy Ghost! Come against them in the name of Jesus. Release the fire of the Holy Ghost against them. Every power! Every power that wants to stop you, come against them. Scatter them by fire! Scatter them by
The Lord may not be happy with you because you did not live the Christian life. You are going to come before the Lord at this time and say, oh God, I am sorry that I have disappointed you in the past. Banji kumwe abaleke kubo ogenda kuje eri mukama omugambe mukama And asonyiwa kubanga abadde nakuyiwayo. And you are going to promise him that from today, Era ogenda musuubiza okuva kati you will live the practical Christian life for all to see. ogenda kubeera mu bulamu obw'obulokole obwaddala bonna balabe. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. Open your mouth and pray. Bikkula akamwa kosabe. Mercy, O Lord. In any way you have failed him, in any way you did not keep your part in the covenant, your part in the agreement. Mu ngeri yonna gy'otaakuuma kitundu kyo mu ndagaano ye naawe. Those who have taken their life back, return it back to God. Abo ababadde baatwala obulamu Lord Jesus, I return my life back to you. Mugambe nti Mukama obulamu bwange bukomyawo. Take control from today. Okuva n'olwaleero. I will be a doer of your word from today. Kubeera mukozi w'ekigambo kyo okuva Have n'olwaleero. mercy upon me concerning this. Onsaasire Mukama. Promise him. As you asking for mercy, promise him. Musuubize nga bw'osaba ekisa Tell him you have returned back to him. Mugambe okomyewo gy'ali. You will live the true Christian life from today. Weetaaga obulokole obwaddala okuva Promise him n'olwaleero. no matter what, you do it. Musuubize nti ne bwe kiba ki ogenda kikola. In Jesus' name we pray. Mu linnya erya Yesu mwe tusabidde. Lord Jesus, we thank you. Your word have come forth, and your children have accepted it. Ekigambo kyo kivudde walena abaana bo bakikkiriza. You've heard their cry also. Owulidde okukaaba kwabwe. Let this new life be permanent. Leka obulamu buno bupya bubeere bwa lubeerera. You have removed the power that hindered them before. Oggyeko amaanyi agabadde gabakugira. Let these powers not come back. Leka amaanyi gano galeme okukomawo mu bulamu bwabwe. Give them the grace to continue. Bawe ekisa okweyongerayo. Give them the strength to continue. Bawe amaanyi okweyongerayo. Help them to live this true Christian life. Bayambe babeere mu bulamu buno obw'obulokole obwaddala. Let the spirit of obedience overtake them. Leka omwoyo w'okugonda atwale obulamu bwabwe. That as the truth continue to come out of this pulpit, Nti nga amazima nga geeyongera okuyolesebwa katuuti kano. they will receive it with joy and be a doer. Banaagafuna n'essanyu era ne bagakola. I cover them with the blood of Jesus. Baleka mu musaayi gwa Yesu. In Jesus' name we pray. Mu linnya erya Yesu tusabye. Amen.